Robert Kyagulanyi Bobi Wine bwe yalangirira n'agamba nti mujja kiwulira bangi temwategeera oba oliawo kye yali ayogerako. Ebino ebimu ku bintu byali atulaga ebigenda okubeerawo mu ggwanga Uganda nga tebiyawuddeewo oba owagira gavumenti oba togiwagira oba oli NRM oba toli NRM oba oli munnankyukakyuka oba toli munnankyukakyuka. Fenna tukimanyi on record era tubadde tujja tubiwulira kuviira ddala mabega ng'ebitundu byonna gavumenti ya Uganda byetegeera nti birimu ebyobugagga eby'omuttaka ebipenetratinga. Wakati mu kupenetratinga ebitundu ebyo, abantu ababadde batambulira oba bawangalira mu bitundu ebyo, abamu ku bo babadde bajjanga battibwa, abamu ne bagobwa ku mataka, amayumba gaabwe ne gookebwa n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo, nga n'abalinga abawalidde balugulamu obulamu, abalala ne bafundikirira emabega w'emitayimbwa. Kakati gwe wenna aliyeyampulira ng'obadde ogamba nti gwe mu kitundu kyo tebiriimu era tebikwatako, ke kadde otegeere era omanye. Amawulire gaafulumye ne balangirira nti okwetooloola eggwanga Uganda disitulikiti 26 bagenda kutandika okuyigga amafuta oba muyite oil. Baganda bange, nkiddamu, okwetooloola eggwanga Uganda disitulikiti 26 gavumenti yalangiridde nti egenda kutandika okunoonya amafuta gaayo nga bwe mulaba ebyali mu bitundu ebya Hoima, nga bwe mubadde mulaba mu bitundu ebyenjawulo nga Mambuka. Nabagamba omuliraano gwokya bbiri nti kye mubadde muwulira mu Northern Uganda nga bababonyaabonya olwa gold gwe baategeera nti mu kitundu kyabwe gyali, era kye kintu kye kimu kye mugenda otandika okuwulira mu bitundu ebyenjawulo ng'era bwe twawulira mu bitundu bya Hoima Mubende nga bategedde nti waliyo amafuta. Abange, mu katambi kano wetaaga okubeera omugumu ate era okubeera determined okulindirira biki ebigenda okuddirira. Gw'oba obadde oli eyo ng'ogamba bikwata ku Kyagulanyi yekka, kakati njagala okulayirira nti naawe kennyini atembeeta era wagira gavumenti ku mulundi guno kikkakatako kwagala butayagala, kubanga bagenda kukyalira mu kitundu kyo ate tebajja kwawulawo nti oli wa gavumenti oba wagira oba tobawagira, kubanga bo kye baagala kwe kufuna ebyobugagga ebiri mu ttaka lyo. Ng'era bwe tubadde tulaba bwe babadde bajja batwala ebyobugagga by'abantu nga n'abantu abo abamu ku bo bafudde. Wali otuddeko awo n'oreflectinga ku butale obukutta omuliro mu ggwanga Uganda na lwaki bukwata omuliro, nabawo ekyokulabirako ekya Hamweri olwaleero kaali katale. Akatale ako kaakumibwako omuliro omulundi ogutali gumu oba ebiri, baafundikira batuttewo era Ham abantu abaaliwo n'abagobawo. Naye Hamu yaani? Ye Generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa ne mukyala we Maama Janet Kataha. Ye Hamu, baakuma omuliro katale ako akenna kivubo mpaka bwe baabagobawo kompulitire. Abantu be Hoima mujja kunjulira, bangi kummwe mwa evictingibwa ku ttaka lyammwe ne mugobwa olwa gold ali mu ttaka n'amafuta agali mu bitundu byammwe. Hoima Mubende, bino bye twogera mwe mubimanyi kuba ne kaakati na guno gwaka abamu kummwe mukyali mu kkooti mulepuka ne gavumenti. Bagamba atamanyi mpewo y'amagombe yammwe omufu olubugo. Naye njagadde bino mbibaleetere mu bwangu obw'ekitalo. Bagamba ekijja omanyi kinyaga bitono, ekiddukano tekinyaga byenda. Kati oli gwe ng'ambye ajja kutwala bigambo bya kiddukano tekinyaga byenda, aleke ekigambo ky'ekijja omanyi nti ndi mu kubalabula ku kijja, therefore mweteeketeeke. Nga tebannaba kutuuka mu kitundu ky'omumanyi lwaki Bobi Wine jjo yagaaniddwa okugenda mu bitundu gy'abadde alina okugenda emijeera. Yagaaniddwa okugenda emijeera kubanga yabadde waakulabula bantu b'emijeera ku mafuta agali mu kitundu kyabwe. From nowhere amagye ne gayiibwa, abanene mu polisi ne bafulumayo ne bayiibwa, kwegamba nga bateekawo embeera etaganya Kyagulanyi ku bunyanjiri mu bantu b'emijeera.
kubabo yabadde agenda ovaawo yabadde ayolekera buterevu enakashongolo olwaleero ekifo ekimu ku byo ekiri rich mu mafuta era ng'abantu b'ekitundu ekyo redde nkiwa mwatandika dda okufuna abantu aba intimidatinga ku ttaka lyammwe mwatandika dda okufuna abantu abakireyiminga obwannannyini ku ttaka eryammwe kati oba olina ekyapa oba tolina kyapa oba olina obwannannyini ku ttaka oba ekifo ky'olimu wakijjamu irigale nkulayirira bagenda kikugobamu ligale oba irigale ng'olina n'ekyapa kyawo ogenda gobwawo kubanga abakulu baagala ebyobugagga nga ge mafuta agali mu ttaka lyammwe balangiridde leero mu mawulire ne bagamba disitulikiti 26 mu ggwanga Uganda mwe bagenda okunoonya ebyobugagga nga ge mafuta eyiyo teriimu ye question Kyagulanyi yatugamba mujja kiwulira kati ntunulira abantu abakyatembeeta gavumenti eno neneewuunya neŋŋamba bano bagitembeeta bamanyi kyeri be batembeeta be bawaana be bakuumira waggulu bamanyi kye bali katumala okuva mu katambi kano oboolyawo muganda nga yeeyongere okubalambululira mu bitegeere bulungi kubanga ate ye ayongedde n'ayitawokko n'ayingira deep into detail ab'ekkaramoja we baali bakaaba nabagamba ab'ekkaramoja bali mu kukaaba naye nammwe ab'ettooro mweteeketeeke ab'ettooro we baatandika okukaaba n'ab'emmambuka n'ab'engulu ne mbagamba mwe abali mu buganda temulaba nti bakyabagoba ku mataka gammwe bagabagobyako nno kati kajanja kigenda kutuuka kiyitirire nga n'okuteeka omufu ku ttaka lyo baring your beloved dead lugenda kufuuka lutalo gwe okuwerekera omuntu wo omuteeke mu ttaka lyo oba kukijja kubanga n'etteeka ligenda kubagibwa mu bbanga eritali lya wala katuwulire bino Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one to get a crowd. For starters, kanu kagenda kubera kampi muko, nkolere chintu chimu, just kawama tu, ate obose bodde kavuge. Olunaku olwejjo, abamu kumwe, muyinza okubanga mwasobodde okulaba ku ggulire lino, erya new feature. Ate olunaku olwaleero, era abamu kumwe, muyinza okubanga still musobodde okulaba ku ggulire lino, erya new feature. Katandike ne lino, erya olunaku olwejjo. Mu new vision w'olunaku olwejjo, bakulaze nti gavumenti yakuno yazudde district 26 oba einawo district 26 eziri ready for oil exploration nga mwezo ekkakaseera okulaga nti district mu districts 2 Karamoja ne Nakasongola gye twabadde tulina okubeera ne trail eyekyukakyuka olunaku olwejjo gavumenti yakuno yaguddewo dda oil blocks mu districts ezo mu Karamoja ne Nakasongola mpuliriza bulungi ekyo tekikwewuunyisa lwaki mu bitundu bya Northern Uganda nga tetunnafuna confirmation okuva mu gavumenti nti yaguddewo dda oil blocks na lwaki mu bitundu bya Nakasongola nga tetunnafuna confirmation ya gavumenti nti yaguddewo dda oil blocks empya mu regions ze Nakasongola ekyo tekikwewuunyisa lwaki twabeeranga n'ekibba ttaka mu bitundu ebyo nga kingi mu bitundu bya Northern Uganda olwaleero abantu gye basinga okukaaba balaalo nti bajja ne bareidinga ettaka lyabwe nti bajjanga ne bookya enju zaabwe ne bookya amawanika gaabwe ag'emmere kubanga abantu bawangalira mu Northern Uganda bazimba ebibaya mwe batereka emmere yaabwe ya sizoni ekyakolebwanga abayeekera gwe b'osobola okuyita mbu abava wabweru ba Uganda bayingiranga bitundu bya Northern Uganda ne bareidinga famire zino ne bookya enju zaabwe ne bookya ne batereka emmere ekyo kyawalirizanga famires nyingi okudduka ku mataka gaabwe naye njagala kukubuulira nti baasooka ku maapinga na ku examininga region eno eya Northern Uganda nti yayina ekyobugagga eky'omuttaka olunaku olwaleero tekyewuunyisa nti gavumenti yaako nemaze okukonfaminga yakonfaminze olunaku olwejjo nti mu region ye Karamoja ne region eya Nakasongola baguddeyo oil blocks empya kati wuliriza wano wali tragedy bannayuganda temwagala kugoberera mu regions mu districts 26 mu ggwanga erya Uganda government egenda kutandika new oil exploration mu district ezo njagala okubuulira we bagenda okutandika okwekizamininga bungi bw'amafuta ki obuli mu districts ezo ogenda kulaba ku kye bayita ekibba ttaka super kati nno wano wuliriza ogenda kulaba abantu be bagoba ku mataka
Enjuza mwezi genda tandu kukwata omuliro. Aba ino butale mbitu mudistrict zino mbugenda tandu kukwata omuliro. Mugenda kulabe ekita bantu mu region zezino. Oba mutakeri omulimu legale, oba illegale. It is going to happen kubanga. Buli awabadde ekyobugagga ekyomuttaka. Government eno w'ekisanze. Banansi baawo. Abamwe batutte with compensation. Ata abasinge batutte without compensation. Ogenda ku kigenda kuntu wala ku video yange eyokubiri. Munu vision yonu afurumie olunako olwaleero bakulaze nti Uganda Revenue Authority ebanja kampuni ya MTN 1.5 trillion. Uliriza fetu wabagambako nti eno government tetambulira ku musoro, tetambulira ku revenue. Abasinga kumwe temwakkiriza bye twayogera lwansonga ensonga eno temwagala gidiginga deep. Nabagambako nti structure government ya wana Museveni, economic structure jiekozesa, ebesinga nyo amanyi gayo ku free resource. Kino chinyo nyolerwa mu budget jibafurumia. Eyo mwaka guno financial year 2024-2025. Eraganti tuina 72.1 trillion, nti guanga kweli imiride. Nenga tepasukula kubulia, nti ku 72.1 trillion, tuina okusasura mabanja. Debt payment and financing eyimiridde ku 57% ku budget ya trillion ya 72.1 trillion. Nga kibatasobola kunnyonnyola nti ku budget eno eya 72.1 trillion tugenda kujjako trillion 41.7 trillion nga tusasulana kuli financing mabanja Uganda ge yalya. Kino okukinnyonnyola mu lulimi olusemba y'okuba olwangu okitegeere bulungi. Kiribwe kiti. Nti buli lunaku government yako eino ku spending bilioni 10.14 mu kusasula amabanja agugetwe wola. Mubufunze era stilo kukikutera mu context gyotegera obulungi. Ekitongole kya Uganda Revenue Authority bakugamba kigenda sobola kusoloozaako 32.3 trillion mu financial year. Estimated tax collection obo revenue gwe tugenda sobola soroza omwaka gwa financial ya 2024-2025 tugenda simply sobola kunganya trillions za 3 mu 2 no buumbi bo 3 naye atenga bakulaga ebanja le tuino sasura mu financial ya 2024-2025 ate tuina sasura 41.7 trillion ekyo kitegeeza tuina wo trillion mwenda no umbibuna obugendo okusigala nga tetusobodde kubusasula. Yensonga lwaki URA omwaka guno egenda fata buli muntu gwebanja gwebuzemu ekitongole ngekya MTN ekibye banna Uganda ekibba banna Uganda each and every other year kibera kitanga kibanjibwa omusolo ogwambuka mu 1.5 trillion nga tekinna kusasula. Kino kikunnyonnyola nti babbingwa mu ggwanga lati Uganda ate bbi eby'okusasula omusolo tebabifaako nnyo. Akatambinga tekannaggwa njagala ku stressinga nsonga eno ogitegeere bulungi nti gwe muna Uganda ali eyo alowooza nti eno gavumenti tegenda kunyigirizaako. Wuliriza ebigambo bino ewuwo bajja mu districts 26 bagenda kujja kukola kye bayita examination of oil mu districts ezo. Abantu bonna abanaatula ku ttaka erinaasangibwako amafuta amalungi wotahi ya Mungu bagenda kubagoba kutakeyo with compensation or without compensation. Kino kiddayo ku kyenna bagamba nti eno government yakuno amanyi gaya gasinga okuba amanji egatadde ku economic structure gye bayita free resource ebyobugagga ebyomuttaka. Yensonga lwaki gwalina ka business ko tebafaayo bakabaka muddo musolo gwenkana ki actually tebafaayo ne bepaka gala lwansonga bagenda sigala banoonya buli ekyobugagga ekyomuttaka wekiri bachi controlling bachi containing nga sente ezivamu ze zibayamba okuddukanya bu operations bwawe bwe mulabo obutambule yensonga lwaki buli awali ekyobugagga ekyomuttaka abantu bano be baliwo lwansonga mu 7 economic structure ye ebesinga nnyo ku free resource than economic development y'abanansi enevamu omusolo okulakulanya eggwanga. Tekikwewuunyisa lwaki mu budget allocation mu sente ze baagaba mu financial year 2024-2025 bakwata trillions 5.85 ne bakiteka mu ministry of education ne bakwata trillions 7 ne baziteka mu health sector ne bakwata billion 17.2 ne baziteka mu social protection
and integration. Wabula, sente zebateka mu social protection billion echikumi yensavu mwabili. Atene bakula ganti bata deko billion bisatu. Nga za vya kunywa na vya kulia. Katinu kankulago okula ganti mu seven. Taina ya dechiru vili wechikuyamba kogo kula kulana. Kankuyambe kutemele wastage alimu financial ya budget yenu. Ya 2024-2025. Mbudget yenu jituogerako. Nkugambi mulimu billions bisatu. Nga za vya kunywa na vya kulia. Tuina mu billions chikumi asatu munya nga zigenda ku byansula bya kwambala nenga to zaba kungu tuina mu billion chikumi kumi na nya bano banjagala tambula kugenda bweru state house official ceremonies ne state house functions zigenda twala around 36 billions this very financial year ngoko kuliko billions chikumi asatu musavu za welfare and entertainment. Chitegeza, nituina around 3% wastage ku national budget eyo mwaka kunu ya financial year 2024-2025. Katigwe muna Uganda alieyo. Nchimanyu, otada attention yo kubutalo wolaba bakomunidi webakoleyo. Ninja galu kubulira. Ntieno government agenda kusanga mama wali, agenda kusanga tata wali, agenda feelinga chetuli mkugerako. Chetuino kulanga abana ba struggle. Kwe kukuwa abantu abagula ebyo bugagga ebyo mutaka kubanga Museveni sentences zisingo kube nyingi ajizao explanation is very simple yensonga lwaki omusoro gwonna gwe tugenda okukunganya mu financial yenu tugenda kukozesa kusasula mabanja tekugenda kuddayo kuyamba munansi tuyina okukuba n'okunonya abagula ebyo bugagga byaffe ebyo mutaka tusuze Museveni ekintu kino bwe tutakole ekyo amanyi ga Museveni gali ku Fred Source ya mugaga ebyo bugaga byo mutaka ye economic structure wacha sinzo tambulira omukulembeze wange his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu NUP wonawo jisanga ne ambulera tikinga saliot mbadde ndi wano ebyo nga tubiwulide tebyongerwako kuba mu bitegedde ekigambo kimu kimalo mutegevu nchiwa mu bitegedde mbadde ndi wano nefuna akatambi kumacha okuva omu ku bantu abali mu gwanga eri America mweyitira mama wange akatambi kano kampadde ndabye nga nino ka sharingako ne bannayuganda naddala abavubuka abali ku higher level of institution mu gwanga Uganda ye mwe target eya organ mu Uganda nkiddamu abavubuka abali ku higher level of institution mu Uganda wetuogerera ye mwe target eya organ njogera ku bitundu ebyomubiri ebyomunda kubanga birina omudidi ogubivamu oba bigula buwanana ku katale akali international ye mwe target buli lunako oluki abakulu bayiya trick kebate garanti trick eyokuba iwamu abavubuka ne baba fula abagagga ne berimbikira mu kifana nkyo kuba abagagga ne baba we birungi erwawo kati bayiya trick yandagirira wendaga bade ndi wano kumachanga mfuna akatambi Nengamba ateko kagabana kona mwe. Kubango mulimu gwafi. Gwakulaba anti Uganda echuka na Uganda yetagabala mu. Uganda newe na achuka. Ngabantu bonna kumpi bafudde. Olwebate kyali Uganda ya kwe ya galidamu. Tuwetaga mulibala mbanyina fe ne baganda bafi. Kati trike mpya yeno. Atenge itide mu ba boda na ba special hire abamu. Mugenderere nnyo. Nga mulagirira abantu nga n'okubawerekera mubawerekera odi yeno njiwulidde ne ngamba nti bannayuganda olumu munnange ebintu emuba bitwala lightly naye bagwanye bino babiwulire nyamba video eno ginsharingire nduwawo nnyo okubeegayirira okusharinga video tebangako nkola yange njagala nnyo bye mbanjogedde bikukake okusharinga video etuke ku mulala zani okugamba okusharinga video atenga oboli yao gwengo omuntu girabye mu mulamwa naye ku mulundi guno nkwegayiride video eno ginsharingire tuke ku mulala kubanga erimu part ekwata ku buli munna Uganda yeno eyobulamu ekintu kya organ balabanga ne mbubenje kiganye baliwo obubenje obuli planned obutekebwa ekyo mbadde mukimanyi je bulinga buteke tiki gabaga kana kabenje kakagwewo tufunewe tufuna tubatwalirewo mu dwaliro tubajembye tubajjamu fe tugende
obulamu butunyumire tufunemu omudidi gwaffe ye Uganda mwetuli. Therefore, bino wembyogerera akatambi kano odi yeno ogwanyo giwulire ate nyambo gimaleko era bomalo gimalako jinsharing regende kumulala kubanga either obato inayo muganda wali ku higher level of institution oinayo mwana ali mu A level ngavadde oinayo mwana ali mu O level ngavadde oinayo mwana ali mu boarding nga ino mvubuka mulimba limba ne bilale bigwa mukowe elyo. Ate kino tekiri kuba walabo ka wabula kijira dala even to boys out there. Kikwata ku buli muntu yenna nyamba akatambi kano okansharingire nkwegayiridde. Gwata natwegatta ku nyambo gende ku mukono ogwa ddyo onyige that red highlighted button ontere kone notification bell. Tuli mu lutalo luite road to 40k. Emitwale ena ejabantu. I want to appreciate you. Bantu mwe mubaddewo from day one. Wotuogere ya tugena mituwale na mnyambe mituwale na tujikube jiwere. Tulinde virala nge mituwale na jitude. Wanga nchimanyi. Abata nabatuwe gatako we mwenye gabato nyeyo neja. Iii mituwale na. Tunakurumubiri tuba tulimituwale na. Wanga wetuogere ya tubula ya bantunga bibiri mu. Bibiri mu. Bibiri ya bibiri mu. Bantu bibiri ya bibiri mu tuingire mituwale na. Ah. Chibenga chiwede. Kamfundikire na katambi kano. Mukan sharing ile mbega ilide. Okay, like Christine, but they, I was coming from a discussion. Siwa desa wanga muenda, kasi mbade nyingira gate. And then some border guy approached me. He wanted some directions. He's from Masaka, and then he's carrying some medicine for some people who had gotten an accident yesterday. Like some guys got an accident yesterday in Masaka. But then bumotoka yawe ba mwabaddemu eddagala. So this guy navuga from Masaka to come to Kampala cause. Angame mbuchia mani ya sharing the contact mbu alaba kudagala alia like hayambe alitwale Kampala. Asisa kungamba Divine Hospital. Katuambuzi zani mugamba wano asisa kumbuza wano uwa. Zani mugamba this is chikoni. Nangamba mbuonze I'm from Masaka no simanyiyo. But I'm carrying someone's medicine yangambi ali Kampala. Kati nanga mambu the problem is nanyi ni dagala mbu ayogera luzungu tamanyi Luganda. That's what the guy told me. Kati nangamba mbu anonya Divine Hospital. Nangamba mchikoni wali Divine Hospital. Wanu waluo kidiniki. Kwa wade natamanyi teno mchikoni. Nanga anzaza nukugeti ngangina na ingida. And then nangamba kamukuo yogere na ye. Then you give him, you tell him when di, and then akubuli edwa yudiali. So he gave me the guy in Njogera na ye. Naga yugi alizungu. Nemugamba ona alimutikoni. Nangamba, mbwa ine dagala liyangi ngambuza. Nemugamba ya ine dagali ya ina. And the guy started describing the medicine. Katinze, guy waboda na nzijira edaga. Hane yendidaba. Nga, ngolu wa describing zenga wedidi. Nanga smart 100 mils bisi na jinze mbira bi ekone mugamba ya then guy na nega ya nangamba ambu bafunya accident then friend wo okubiri ye ya food day ne ye ya aliwo ya menyesa amagulu so nangamba ono muyambe mulete ne mugamba ah zengina mu direction zaje ati guy na nega ya nangamba wa boda tamanyi yo aba Masaka bisi muyambo omulete. Kwanza kati wangambi mlago hospital, ata juki ya mlago siwala. So wati ngambi ni ngambo wa boda. Kole singe na genda mkutuwale hiyo, kuboli adala galita gaizi nidi. So then ni ngamba boda gai, kantuwale bagi yangi munda, kwa mba ni mugambi wanuwinsula. Then ni mugamba, let me take my bag, then I come, I take you, na ngamba okay. Na ngano kungamba tofa, I will pay for your time, ni mugamba no it's fine now, but the free. So I'll just escort you kuba kumpi. So nenzi japaka munda. Then when you say, I told ko my friend. Then friend rangi nangamba mbunu. There's been out of kidnapping going on in Chikoni. Nangamba wankwede kereko. Ketine mgamba gai. Gai alifaini. Then nangamba. Nangamba neda. Tugene mkwede kere. Kajitubade tufuluma wano ku stairs. Gana gatuka ku ground floor. Gai na tulengera abadde wali waggulu kati nga so olaba
Hatipana inga juga yano yogai. Na avuga boda, na duka. Tugeza kufuma, ngatari woni nyambuka kwa nini waguru ngatari yyo. Ne, chaka, that's the trick. Jeva koze soku, ukuwa mbala yikavana, ne baba tuwala. Kuwa ngambi umlago, and then there is some guy ya kafau, for the student, nga kula beast. Mbu, bambula vi, like, ya wula after 4 days, ne wasanga his body ngeri mumocha, ne then ngatari na mtima ne kidding. Kati ndoza biyo kona ngibade bantu wale yu ya mulago just that imbu anyway sima ingi nikatona yanga nyambi buyambi nikatiba gambi if any guy approaches you nga sawa directions ata you get in the place that you know babaleke ulesi kubanga baka babu ambava another ninga babata